Tubaniriza wano oluyimba lwe tuddako eggulu n'ensi peji 5 mu kitabo ekipya mu kitabo ekikadde peji a 2 a 3 let's go eggulu n'ensi bitunuulidde bya bakama eggulu n'ensi bitunuulidde bya bakama eggulu n'ensi bitunuulidde bya bakama Kuminanya, Litunuri Devia Bakama, Anava Chagulani, Tetumani, Anava Muntu, Tetumani, Anava Kalembe, Tetumani, Anava Katumba, Tetumani, Anava Besije, Oetea Ja, Anava Besije, Oetea Ja, Anava Tibuha, Bul, Anava Tibuha, Bulwa, Tetumani, Anava Tibuha. Urura Setumanyi